Mbaniriza abalabi ba Bukedde TV eno ye program emikolo n'embaga ekutuusibwako buli lwa Saturday ne Sunday essaawa ziba 12 zennyini nange omuweereza wa Josephine Namakula mba ntuuse okuwa ekyo ekirungi kye weetaaga okulaba n'okumanya kosa okunyumirwa naddala ggwe omugole ali eyo weetegekera mukolo gwa mbaga kukyala kwanjula amaaso ku lutimbe emikolo n'embaga twabagamba yefe vibe yagyo ate era kisookera wano ne kiggwera wano so kati gwe omugole yenna ali eyo wandiyagadde okulaga omukolo gwe ku TV yaffe ya Bukedde mukwano bookinga nga bukyali obudde tetuyina tuli mu sizoni ya mikolo mutuwa emirimu tusobola okubasanyusa tumekinga olunaku lwo nga lwanjawulo ddala osobola okutukubira ku nnamba eriyawo wansi era kuliko gwayagala olaga omukolo gwo kuba ku ssimu eyo osobola okubanga mukwano otufuna mu 5 essaawa eno wenjogerera nga sinnakutwala mu mukolo gwe nnina buli wondaba nga nekaanekanya mu gomesi yange ennungi amanya bumanya City Bridals yakikwasaganya olunaku lwa Saturday. City Bridals bali ku Loom Street ku kizimbe kya California Plaza level esooka shop number IF08 ne IF07 ojja kumufuna ofuna ekyo ekirungi ekyakabi bwe kasita omugambe enamba ojja mu program y'emikolo n'embaga buli kimu agenda kukikugondeza bulungi nnyo ayina engoye ennungi ayina gomesi nga zino eza bridal nga za tabo ayina gowns ez'abagole mukwano ayina changing dresses ate nga kyatuuse ku biteeteeyi bannange kibeera kikabuka naye nga mukwano ne mugomesi oli senga oli maama wandiyagadde ogenda ku mukolo oba oli mugole dduka buddusi kuba ennamba eriyawo wansi eri mu kabokisi kuliko City Bridals omwebuuzeeko ebisingawo osobole okunyumirwa olunaku lwo ng'oyambadde City Bridals. Essaawa eno wenjogerera nkuleetedde omukolo ogw'okwanjula ogw'omukyala omulungi ennyo the Black Beauty Namyalo Barbara ng'ayanjula omwami we Yega Stephen wali mu maka ag'omwami eyatuzaalira omukyala oyo omwami Derek Mutebi taata atuzaalira the Black Beauty kosa omukyala Nakyambadde Josephine essanyu lyali lingi nnyo okuviira ddala ku baana ab'ewaka omugole waffe omulungi omuko w'ensonga nyumya ekindeke ki ng'omukolo nguyina kankutwala onyumirwe ate era olabe ng'abako batuukira mu budde nga bayina ekita ekya soda. Era nga mukwano Diko yali mulungi entimba mukwano yali nsufu ddala gazebo bagiteera ddala wakati okwawukanako ku gazebo endala nti omugole ebiseera ebisinga gy'atuulamu naye yo bagiteeka wakati indati omugole bw'aba ayita omwo paka ku bridal area ye gye baali bamutegekedde era nga mukwano sayidi ne sayidi waaliwo ebimuli bya sunflowers ebyali mu kkala ya purple ku floor baateekawo green carpet and white boards okusobola okuggyayo ekifaananyi ekirungi ne different ali classy. Theme color baakozesa nnyo kkala ya purple kapish akatonotono mpozi ne white. Bridal area yali etsimbiddwa bulungi mu kkala ya purple ne white baateekako ebimuli eby'enjawulo era nga mukwano ebyali mu kkala ya purple white ne kapish akatonotono akayitamu n'entebe y'omugole we yali agenda okutuula ne bagiteekawo mu kkala ya peach nesobola okubrandinga obulungi ennyo. Abako we baali bagenda okutuula wo kimanyiddwa nti balina okuteekateekawo walabike bulungi era nga wotuuka mu kifo oba olina okwawula nti eno sayidi y'abako ne bano baakikola era nga sayidi y'abako yali nnungi ddala baakozesa center table eza round era mukwano ne zivaayo bulungi ne bayalirirako ebitambaala ebyali mu kkala ya lilac. Ku table waggulu kwaliko soda sunflowers eza gold
n'ebimuli ebyali mu kala ya lilac, ka purple ne white ne ka green akayitamu. Charger plates zaaliko nnyo, glasses, era ng'obutebe abako waffe we bali bagenda okutuula bwali bwa gold and peach nga busibiddwako tie-board era mu bugoye obwa lilac ne peach ne busobola okublendinga obulungi ne colours ze baali bakozesezza. Byanyuma nnyo ate era byali bisoffu ddala. Kimanyiddwa nti buli akola omukolo ogw'okwanjula buli omu akola ekyo ky'alina okukola era buli omu aba ne puroguramu ze kikyalina okutambulirako. Bwe batyo ne bano balina puroguramu yaabwe era ng'abaasooka abagenyi ab'ewaka baasooka kulya mmere era olwamaliriza okulya abako ne batuuka. Oyiseeko ennamugongo Sebo mpise ekiteetikka. Ekiteetikka Sebo njagala onzikirize wano mu ddumbizi nveewo. weewaawo Kitange nkiibirize. bwe kibanga bwekityo ng'oyagala okuyita n'omutaka mu kiibi Sebo. njagala okulembera omwana wange oyo akulembere Sebo. akabi kali mu kulwa kubanga mu ngatto bw'owoza oyambadde mulimu ki wangi bigere ate mu ngalo biseera byonna. kati njagala gatte ebyo abaana bange bakuyingizaawo atalina sowaani kubalongera kakitwasa omukolo Abakolwa ab'okutuuka nga bakulembeddwamu ekita ekya sooda era nga n'abaana ab'obuwala abasawo abaali bambadde ebyambalo byabwe ebiraga obusawo mu dresses zaabwe ezaavaayo obulungi mu kkala ya red and white. kale technicians eheza ebyuma taata oluyimba oluleeta abaana bange bali abasoma ebugema bajje ate balamuse ku bagenyi Kale basawo. kale baana bange mumaliriza okubuuza abagenyi abo mmanyi muli professional temutubuulira ndwadde z'abantu naye nga mubamaliriza bulungi abasawo tumaliriza okebera abantu mujjanja basawo bamwabbye ebibuuzo kale bwe kibanga bwe kityo sigenda kubuuza bikati waliwo agamba nti nga tebaddeyo ripooti enlukumu kwa gundi bwe bati bakola wamba temugiwa wadde mwabitegese
Eradde bannyabo. Musula mutya munnaffe? Empiira walese gya langi zonna. Ddala ate nina okukola ekyo. Kale bwe kiba bwe kityo abaana bange abo mumuzzi waggulu agamazina gatukolera yabangana kabina kunakolera bana baniga bagala kukufuna ate nga nabafala bakufitina. Tusanyusa okubalabako bassebo ne bannyabo. Kale munnaffe Kuliko amakubo. amakubo no tegalina kye gatukoze. Bwe bulungi. Tuzze tutudde mukwano. Kale taata. Masanyalaze gankubirawo kwanzinyaleko. Eradde nnyabo tegalina kye gatukoze tukuze tutudde. Bulungi bannaffe. Nga kitukoze bula. Tebanaweza 18 atande. obadde olina kyogamba? Nsobedde. Sanso okubalaba bassebo. Kale bannyabo. Sanso okubalaba bannyabo. Kale nnyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Eradde bannyabo. Kale nnyabo. Soka gwe wano. Sanso bala bassebo. Kale ssebo. Eradde bassebo. Eradde ssebo. Semtyano bassebo. Tusula mutya bako. Bulungi ssebo. Nze kambeere onankuba ng'omi. Oyo akyagondera amateeka g'ebyobulamu. Vaawo ng'ogabira eri ono simwagala afune. Gwe saagala ofune genda. Ndaba gwe wafuna dde oyambala bbulu. Musajja. Kale kwata. Musajja. Omuwadde ki ekyo? Kwongereko. Omuwadde ki? Lwaki weeyanza nnyo? Onondeeta amalala. Mulimu ki nno weebaze. Kwongere. Ne ssenga ow'ensonga we yajjira omuko n'amuggyayo mu lujjudde. Okubalaba bassebo. Kale senga. Sanso okubalaba bannyabo. Senga. Kuliko amakubo bassebo. Senga tugayiseemu bulungi. Mwannyinaze. Wangi taata. Gwe walagirira abantu abo. Ssebo ze nabalagirira. Olira akalulu ako. Ddala nsonga ki ebaleeta mu kifo kino? Ssebo baŋŋamba nti wano tulinawo omwana omuwala gwe twagalawo naye senga olwo tutembeetera ensonga zaffe. Wulira ebigambo ebyo ebinyuma. Wulira akalulu ako. Owayereka mwannyinaze muwulire. Wangi n'ogamba otya? Nemugamba nti njazitembeeta ssebo. Kansooke mpe senga tamusiiye eno.
mulendo gwa mbuleera gwajja. Olaba naye kati njagala kufuna mbuleera neebikkirire wano wendi. Ananga obugalo. Omulungi ali ku Bukedde TV ke kaseera buli omu kaba alindiridde naddala eri abantu bonna ababa bazze mu kidaala kossa abako ab'ensonga n'omugole yennyini nannyini lunaku yeesunga bwesunzi nfuluma ntya bandabeko naddala omwami we. Mukwano omukyala ono yanyuma the Black Beauty ate yasanyuka yalina omukwano happiness yali nene nnyo ku mukolo gwe bannange kinyuma nnyo omugole okukola omukolo n'oteekubagiza olunaku luba lumu lwokka togenda kuluddamu walala era Barbara yasanyukira omukolo bannange yanyuma yayambala gomesi yalabika bulungi eya multiple colored gomesi ng'evudde bulungi nnyo ng'erimu kala zonna mulimu ka green mulimu ka silver mulimu ka gold bannange yali very smart n'agattako essanyu naawe yeweesaana okwerabirako. Bukedde TV mikolo nambaga tuli mu kwanjula okw'omukyala Namyalo ate n'omwami we Yiga Steven. Pulira. Yagala kamera ngasubidde Barbara mu WhatsApp ye. Akaseera ak'enjawulo kaba kasoffu nnyo era katambulira nnyo ku mugole omukyala olw'ensonga oluusi n'amameme gakkuba nga tokikkiriza nti this is my day. Wati omulungi the Black Beauty nannyini Smile omulungi wa Steven Barbara yajja ayambadde era yatambulira ku mulembe oguliko yayambala ekika ekya semsem gomesi ye yali ya multiple colored gomesi ng'erimu kala 3 nga mulimu green, gold ne silver. Wabula yayina essanyu yayina happiness yayina vibe nawe kennyini weetaaga ogyerabireko. Waliwo mutu kulaba etuga ne bwe yakomsa ne bwe yamangabira aliyomuyeka ogenda n'olaba zebiresibayitaba ane bwenseyisa serikuyigana omanya olina omwana omama yamalibyo nebyange sisetaba tusanise okubalaba bassebo Kale nnyabo. kuliko amakubo bassebo Barbara tugayiseemu. tusanise okubalaba bannyabo Kale nnyabo. kuliko amakubo bannyabo mwebale n'okunyuma Nange gw'otusinze. Eryo eddoboozi lye bagamba eriweereza amawulire. ekyawandiikibwa kiri mu kitabo eky'oluyimba essuula ey'okusatu kutandikira ku lunyiriri olusooka. Ekiro mu kitanda kyange nanoonya omusajja emmeeme yange gweyagala namunoonya naye ne simulaba ne njogera nti naagolokoka kaakano ne ntambulatambula mu kibuga mu nguudo ne mu bifo ebigazi nga nnoonya omusajja emmeeme yange gweyagala namunoonya naye ne simulaba. Abakuumi abatambulatambula mu kibuga ne bandaba ne mbagamba nti mulabye oyo emmeeme yange gweyagala. Nali mbayiseeko katono ne ndaba oyo emmeeme yange gweyagala ne munyweza ne sikkiriza kumuta
okutuusa lwe namuleeta mu nnyumba ya mmange ne mu kisenge ky'oyo anzaala. Ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu. Amiina. Mukulembere bayite eri. Kale eganza Babula akalulusi kawulira. Akalulusi kawulira. Ayite watyawo wano waggulu. Ayite waggulu. Sharifu laga ayite waggulu bwatyo. Ayite wali mutimu bufedde ajje kwalumba Sumba. Afundikire wano ewa Dadi. Ayingire enju senga tegeka byonna ebyomunju nga bwe twakanyiza. Yategesembere y'abato nawe gitegeke. Kale setuka babi. Ali mu bakamaabe ali bakozi banga. Oluvannyuma lw'omugole okufuluma okubuuzaako ku bantu okuteekawo vibe nti mwali mu nnyumba gwe banonye waali, bw'atyo mukwano yaddayo n'omwami we okuba nga bamuzaala mu nnyumba. Bataata, bamaama, basenga ne bannyina b'omuwala bannange ono ye mwami waffe ku lwa mwana wattu Babula. Kale yoyo gw'omusiimidde mwawula effe tulyoke tutegeere ebimukwatako lwayo tusenga ejja. Sala amagezi akendo ojja kukamwejjako. Amagezi metasobola kagamba nti bannaye bali bonna bamaama, bali bonna eri baki naye mulimu ani? Bonna bamaama naye mulimu ani? Olina enteekateeka ya maama yonna giwe mwannyoko ajje kale muwe obubaka bwe. Naye tozirya teeka mu mukono kati senga vaaya leetemu ekibbo kyaffe. Edda twasalanga ku ndimu bijjukira naye olw'ebyobulamu ate n'obusawo mukkirize akati babiwadde omukisa si wekiri emwanyi bano wetulabira oba omwana analya ku nyama ogimekeze. Kale otosinga Steven nywa ne taata nywa sala amagezi amazzi ago n'ogamalamu. Era ng'omutwalo omwami Steven gwe yaleeta yali bbaasa.
Ndi musanyufu nnyo olw'olunaku luno. Olw'omwana oyo kulaba ng'aleese essanyu mu maka. Ye bebi asembayo ate yasoose okuleeta essanyu. Nneebaza Katonda olw'ekyo. Era naye musibirira entanda abe mukyala mwana muwulize awulire bbaawe ate ng'atya Katonda. Omutabani naye mwebaza olw'ebirabo byatuwadde. Era musaba bwe wabangawo ekigaanyi oba ekimunyiizizza kuba kati afuuse mwana akomangawo n'atunnyonnyola. Sebo taata omusango guno muloope twaguloopye embuga waawo tutuuse embuga eyo taata ne tujja n'omutanda ali ku mulandu ya Buganda ng'alamula tukewa taataawo sebo taata abantu baagala okulaako mutanda taata abantu baagala okulaako mutanda akalulu k'omutanda senga mutwalenge Seleka Jame amulenga chapasi werekeno. Oluvannyuma Ssenga yamukomyawo. Zanyisa Babura. Batata. Wama yogera. Batata. Bamama. Banyinaffe. Yes. Abataka abaffe mwenna ab'omu kitundu wano. Ono ye mwami wange ku lw'omwana wattu Babula Namyalo. Kati oli ne bwaleeta ebingi ne bwakombako pasi ne bwamira ennyanja sibiraba nze. Kale, teteeka Tuza boys. Senga lutetenkanyiza luboyi Njagala okkakkane. musawo akakkane Babula kituufu yajja naye musawo okkakkana. Owulidde? Njagala mutegeka abantu bulungi. Tubategeke bulungi kubanga njagala Babula awenga outstanding. Babula njagala sibemu maaso. Babula mpola. Wasonyesha lili njagala n'oli muweza. Ekiba yazirina nsiize zonna. I
Era olwamala okumukomyawo omukyala naye n'akomawo mu ggomesi eyo yennyini wali eri yajja n'ababugumyako ekidaala ne kikwata omuliro ate ne bagenda mu nnyumba nga woobirabye ate n'akomawo okumulamusa omwami we mu butongole possa okumuwa ekimuli bannyina abalungi oba bamulamu be ne babaako bye bamutegeeza ebibatumiddwa okuva ew'omwami Stephen. Atuwadde ebintu amulimu ka aka red kyakwagala nnyo akuwadde aka red kaswiti akakambrera ayagala okanone bwekimanyi nti no omubuti yenna talina gomulese walala alina gweka ne kachokolate ako tayagala olumu enjala kwaba mugambye nti obulungi obwo bwakugana okugejja akwagalira ayagala enjala webekuluma olyeko kachokolate kamu olugwawo doni gyali Stephen gyali saba obulala gyebuli omugole ono bugambo ki bwe wamugamba bwogamba nti buno bwe nabumugamba mu butuufu yali tayinza kugaana omugole ekisooka yali wa mpisa nga muntu mulamu kati nange ne mugamba nti nali mwagala ate nga kituufu mwagala yasooka n'atakkiririzaawo naye oluvannyuma yakkiriza emyaka giringa ebiri emabega bukyamulaba ne mwogereza mpola mpola naŋŋamba lindako paka lwe yakkiriza oluvannyuma lowooza we yaŋŋambira nti lindako yali alina byakyetegereza bwe yamala okwetegereza n'alaba nga bye nali mugamba byali bituufu n'akkiriza kasita nalaba nga naye yalina obwesimbu newankubadde mu ekiseera tekyali kinene naye nagenda okulaba ng'alina obwesimbu mu bintu bye twali twogera naye nga ndaba alina amazima nekitantwalira bbanga ddene nange okujja anyanjule babula kye mugamba nti mwagalira ddala Second Gomez naffe tukimanyi nti yaka akaseera kaba ka birabo era nga buli omu aba akalindiridde
Akaseera ako omwami akakola okusiima abazadde abamuzaalira omukyala. Ebirabo byali bingi, omwali fridge, dining, entebe, bannange njogera ekimmenye kino ebigenderako gattako sukaali, engoye z'abasenga, bamaama ne bataata. Yajja ayambadde gomesi ye era yali mu kkala 3 ng'erimu lilac kkala nga mulimu silver ne gold. Ezo gomesi ze batera okuyita multiple colored gomesi era nga ziri mu kika ekya seemuseemu. Waswa Babula Mutwale Dr. Vayo Genda ku ntebe Babula kwata ku mukwano gw'omutwale ku ntebe. Babula omutwale ku ntebe wali. Kyekyo batudde dda. Babula okozesezza obwangu. Amanya nze Babula Namyalo. Nalulungi beautiful. Bana mpulira bulungi, mpulira essanyu okutuuka ku lunaku luno eno si byangu naye abadde Katonda yakikoze. Ekisooka omwami wange atya Katonda ate bw'ayogera atuukiriza, talimba. Talimba era yaŋŋamba nti olunaku olwaleero ajja kujja bazadde bange mwanjule era nakituukiriza. Ate mwami mukakamu, nze ebbanga lye mmaze naye tayombangako, simulabangako ng'anyiize. Eva abeera musanyufu, abeera happy. Ate alwakola ensobi yegendereza nnyo, ali so perfect mu buli kyakola. Twesanga ku kyaki. Teyasooka kuŋŋambirawo. Yasooka kunneetegereza ebbanga nga nze simanyi. Naye oluvannyuma naŋŋamba. Era mwebaza nnyo ssebo Dokita omulungi wange, Mr. Handsome, American Height, my oxygen, my everything. I love you so much and thank you for coming. Nsooka okwebaza abazadde baffe abanzaala kuba batubeereddewo nnyo okulaba nga omukolo guno gubeerawo, n'abazadde baffe abato abanzaalira omulungi. Mbeebaza okunzaalira omwami omulungi, omwami omukakamu, atayomba, atamugumiikiriza. Okwasa enkoko eno ompe Babula abeere mukyala wange. Babula ali sorted? Babula ali sorted. Ssebo enkoko eno nange nzikiriza Babula okumukuwa, naye kusaba Kasimayiro omusanze nako okakuume. Steve yatadde muno buli kintu kyonna ekikola ku bulamu bw'omukyala. Va kuba n'abagamba abantu mbogogulidde akamotoka yigira okwo, eno keesi tewali not case to answer, si musango naye keesiimye ka Babula akalungi nga ggwe akasobola okufuna ekeesi eno erimu buli kalungi. Akaseera ak'okusala keeki kaali kaseera kanyuvu ddala era watyo yajja nekaanekanye ng'ayambadde ekiteeteeyi kye ekya long sleeved nga kya kkala ya gold in color era nga kyasindabeera mu nkula. Mukwano kyali kiyitirivu nnyo. 7, 6, 5, 4. Era watyo yasala keeki ne mwannyina. Olwamala ne bamuteekako empeta yankusirijja. Babula teekako empeta eno
Nsibidde wano paka lwe najja nkunone obugatta empeta. Dokita mwagadde aliyita mu wangu nga waliwo omulwadde omulala gw'alina okwata engatto. Ulira. Muzirete kuleetera osobole okuleeta enjala. Ate eza soda nazo ozikumanye mangu kuba Dokita Sembere tikula omwana wange. Dokita jangu otikula ekyabulizi. Babula ogenda kukakkanako okola. Dokita tikula omwana wange babula okufumira. Dokita tonyola ensingo. Lenzi mwongere. Eri abazadde baffe abalungi abakuzaala kuba neebaliza okunzaalira. Mr. Mutebi komawo mu ntebe tukole omukolo ogusemba. Akalaba akalala katono nnyo nako nsaba okakkirize kalaba kasaawa. Hey! Kizikiriza okuzaala kuzadde ndikuwadde ng'ategala mbere maaso ngambi tweyanza taata olw'omulimu gwe satifikeeti ogiteekemu. Mubadde balabi balungi okuva gye natandikidde paka wenkomekereza omukolo gw'abagalana ababiri omukyala Namyalo Barbara n'omwami we Stephen Yiga. Mwebale kutuuka ku kkula, omwami webale tuukiriza buvunaanyizibwa. Omanyi naffe abakyala kitukakatako naye ate kitandikira wa mwami. Omwami wagaana oba ogenda kutwala ani oba tolina gw'otwala. So tumuyogeyoga tubagaliza ekisinga mu bufumbo bwammwe ate era omukyala weeyongera okufumba. Nawe waliyo toggwa mu maanyi obudde akaseera nga kano koolabye kiwe buwitaye maybe gwaddako. So teweemala maanyi laba weekumire ku Bukedde TV ate era onyumirwe. Naye nga njagala okutegeeza gwe wenda omulabya ndaba nti onoonya olugoye olulungi, onoonya gawuni nnungi, onoonya dress ya kabi. City Bridals kyekyokudibwamu kyo. City Bridals bali ku Loom Street ku kizimbe kya California Plaza level A sooka shop number IF08 ne IF07. Ogenda kubafuna onyumirwe ate era oyambale ng'oyambala brand ekyasinze mu Kampala wanene ya City Bridals. Omukwano kama Executive Ushers be bakyasinze ku mikolo besige osobola ofuna ekirungi obukinge ne Bukedde TV yo mukwano nayo ekintu ekijanjawalize ddala ku mukolo gwo okitegedde. Naye nga njagala kutegeeza Riley's Magic Touch ka makeup kange kaneno yakabeerako always asangibwa ku UK Mall e Kansanga. Josephine Namakula gemanya tuddemu enkya era essaawa ziba 12 zannyini twabagamba programu y'emikolo n'embaga twabajulira Saturday ne Sunday. Naye oba oli mugole ng'oli eyo wandyagadde omukolo gwo tugulage ku Saturday oba Sunday. Kwegamba weeroboza fefeka ensibuko y'emikolo n'embaga. Josephine Namakula gemanya mweraba.